Ntandiko wakawoya awangudde naye nga twesunga okulaba omupiira nga mulungi nga gulimu empisa. Twagala balwana, twagala bayomba, twagala bafuna bantu, twagala abawangudde abalangira abakulu bonna bwakabaka babaddewo yenna abadde alina okubeera wano abaddewo. Omupiira kino gubadde mulungi nnyo, enteekateeka ebadde nnungi nnyo. Tubadde nga productive obulungi, tulaba nga tugenda maaso naye nga fokasi yaffe eri wasemba gye tugenda kumalira naye nga tukomawo. Nolwekyo etandikwa ewa essuubi tulowooza nti sizoni ejja kutambula bulungi. Twebaza Buganda bonna, twebaza bannamawokota, twebaza bannabusiro, amasaza gonna, bannamawulire tukolaganidde wamu okulaba nga tupika ekintu kino. Eno ntandikwa nnungi ew'essuubi, ndaba nti tunamenti eno etutwala maaso. Oweekitiibwa yogera ku mbeera kati amasaza amalala geeteeketeeke gatya? Amasaza amalala mulabye omutindo ogubadde wano bwe tusuubira okukka wansi, bw'eba entuuza y'abantu be muyise mubatuuze bulungi. Bwe guba mutindo gwa mupiira gubeere bulungi, twalambula ebisaawe byammwe ebyo bye twayisa ne tubikakasa mwongereko omutindo. Tetujja kaba bukabi nti eggwanga litusoomozebwa ebisaawe. Buli muntu olina obuvunaanyizibwa. Tetujja bibanja gavumenti nga n'ebya kutusobola bikolako. Nolwekyo tusuubira ebisaawe nga mujja kukyaza banene ku bisaawe bitegeerekeka. Abazannyi bammwe transfers byonna biwedde bulungi. Kakati buli muntu omanyi w'oyimiridde, mubalabirire bulungi, mubakuume bulungi. Tusuubira omuzannyo omulungi. Amateeka tuganywezezza ensangi zino, kitegeeza nti temulwanira mu mupiira. Oyo anaagwa mu mateeka bwe bikwata kkiriza osaabirwe ekibonerezo. Bwe tutasitula mateeka, abantu ba Buganda njagala bategeeza omupiira tugenda giguddwa. Maliriza n'ebigambo bye mbakuutira ensangi zino. Omupiira gukola ebintu bisatu. Twagala sporting yepolite y'omupiira nga mulungi tubulage. Twagala omupiira ogunagola bizinesi. Bwe gutagola bizinesi nga enyingiza ensasula tesematiza tegusobola kuwangala. Ekyokusatu ye governance administration. Bwe tunaakwata ebyo ebisatu tujja kuzimba omupiira gwa Buganda naye waggulu wa byonna tujja kuba tuzimbye omupiira gwa Uganda.